agamba ali mu nyumba ya Yese. Naye mu nyumba ya Yese muno mwalimu abavubuka basemyetego. Abali n'omulala. Abasajja nga beetega basitula ekyuma ne bakola akanyama ate bajasi kwegamba nga balinaanye n'olubiri ono omwana ali mu nsiko. Bano be balinaanye n'olubiri be bagenda ne Kabaka nga agenze mu lutalo okulwana. Naye si bwe kyali. Amakya g'olunaku olwaleero nkedde n'ekirowoozo ekirungi kubanga waliwo enjogere ekutta kati ennaku zino ng'enjogere eyo ate n'evudde mu nsi n'eyingira ne mu kkanisa n'ogamba oba ate kati mu kkanisa tereeta obuzibu abantu batabuse n'enjogera gye bagamba mbu katwetege twetege naye nno nze nziza okugamba nti okwetega ako sijja kugaana era sijja kuwakanya naye wetegaani wetega Mukama oba wetega bantu ba Mukama bwano wetega bantu ba Mukama oweddi ogenda kubetega babenga abakuyoddewo ate bakusuulewo ate nga bakikola mu linnya lya Yesu kankiddemu bw'oba olowooza nti ogenda kwetega bantu ba Mukama bajja kubanga abakulonzeewo naye ate bamale bakusuulewo ate nga bakikolera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omanyi osobola okwetegesa ebyawandiikibwa era ne bakuyoolawo ne bakuyoolezesaawo ebyawandiikibwa naye baana babaddamu era okusuulawo bagenda kusuuzaawo byawandiikibwa kikyengezaako okutegeeza kirungi nnyo okulindirira Mukama n'akola mu biro bye ebituufu nga ddala ekintu kyakoze tewali agenda kukibba. Amazima gali nti abantu bapanzepanze ne beetegaatega ne bayiiya ebyamagero ne babifuna. Bwe bamaze okubifuna ebyamagero ne bibasuulawo ne bigenda ate nga batuwa ne testimony nti Mukama ebyamagero yabibawadde. Kale nno ngamba bwe nti obanga Dawudi Dawudi ne wakati yabeerangawo. Dawudi yebeereranga ku nsiko alunda ndiga za kitaawe nga ne taatawe amanyi n'okumwerabira gw'ate omwana asula ku ttale. Naye mwanattu ekiseera kyatuuka nga Isirayiri yeetaaga Kabaka nga Kabaka Katonda agamba ali mu nnyumba ya Yese. Naye mu nnyumba ya Yese muno mwalimu abavubuka basemyetego. Abavubuka bano ne beetega Samwiri mu kifo ky'okwetega Mukama. Dawudi yeetega maaso ga Mukama. Mukama n'amutunuulira ng'amazima ddala enneetega eno yeetaaga kuba Kabaka. Naye baganda ba Dawudi ba Aminadab baani beetega Samwiri baakola ekiwago ne basitula akanyama ne bakola bode sikisi paaka nga bawanvu. Bayibuli egamba nti Samwiri bwe yalaba Abinadabu ng'ayingirawo n'agamba mazima ddala ono Mukama gw'alonze. Naye Mukama n'amugamba nti ssebo totunuulira mbala ye yadde ekikula kye nze sirabanga bantu bwe balaba. Mugaanye Katonda si gw'alonze.
Abinadabu na agwetali. Abali ya. No mulala. Aba sajanga baku. Betega. Basi tulai chuma ne bakola kanyama. Ateva jasi. Kwe gambanga bali nanye noru vidi. Ono mwana alimusiko. Bano bebali nanye noru vidi. Beba genda ne kabaka nga genze murutaro okulwana. Na ye. Siwe chari. Betega wachamu. Ebintu sibye ebyo sibya kuyingira mbiri norowoza nti wonabera mu lubiri eh na murondo we nabeta galeti ere inakugwa kuwa mu lubiri no please mukama akulabawo iyo yensonga nebone timba nebone okorotya eye njogera ya mwe pozi mujikole nga mujiteka ku mukama Ubozi mwetege Yesu nga olaba Zakayo yayine ebibi bingi n'anoonya bimujjako nga tamulaba nga ne Yesu talabika ko ye kaninyomu tine yetega mu position Yesu wamulabira naye bw'onaaba wetega abantu ba mukama mbu bakulabe ku lwa mukama tebajja kulaba bwe banaaba bakulabi bajja kuyiwayo bajja kukomyawo we wetega ne bakulonda ne bakutegulula omutego baddemu bagutege Simanyo baguna abagucha kwasa nyonga luliwe gwasoka. Daudi nga bamwera bidde omvubuke yetegeri mukama. Bible egamba nti Yese na Isawa abavubuka musanvu bonna Katonda n'abagaana. Samuel namugamba nti abaana bo bonnoka kasaba weddeyo. Koye o zijukide wali yakato kali kutale kalunda mukatumye olwatuuka Komu kama, nti, oyogwe nonze mfuke kama futo kubaka baka. So, ebintu bino sibi ya kwe putiwo. Sibi ya kwe soka. Kiri za Katonda, akuisewo. Newone soka soka, bajia kuja yo maso bakuze mabega. So, chirunji okulindirira mukama, atengo terendi. Mukama abampeero omukisa, mbagala nnyo.